obwegugongo obutute ennaku ttaano nnambirira nga bonna ba trader okwetooloola Kampala n'ebibuga omuli Jinja n'ebirala bavaayo okulaga obutali bumativu bwabwe ku misolo egibadde gibabinikibwa egiri abnormal. Kyaddaaki mu meeting eyabaddewo olunaku olw'eggulo wakati w'aba trader ne mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa. Meeting eno yavuddemu ebibala ebirungi. Bangi twetaaga okumala okubannyonnyola bategeere lwaki tubagamba nti amaanyi g'abantu gakola kinene nnyo naddala mu budde obw'obwetaavu nga buno, n'okwewaayo okubaako ky'ofiirwa owonye ekingi. Akabonero kano ke mwalabye kongera okubalaga nti nno mwagamba mundu ge mutya ge mweraliikirira ennyo nti gagenda kubateekako obulabe n'abagalina nabo bennyini bagatya n'okkira mwe mugatya. N'olwekyo ebyabaddewo wiiki eno obwegugungo obwatutte ennaku ettaano ku nnya bwongera okulaga ggwe munnayuganda nti amaanyi g'abantu gakolera ddala era amaanyi g'abantu bingi ebigavaamu bw'omakinga sure nti oyimirira ku kigambo kyo. Ekyo nno kyongedde otulaga nti olunaku bwe luli kyalumu bannayuganda nga mumaliridde ne mugamba nti ekimala kimala tukooye era amaanyi gammwe gali prevailinga amaanyi gammwe gali tununula ng'eggwanga lino. Ebikolwa byonna ebyefujjo n'effutwa ebitukolwako emirundi mingi mbagamba nnyo nti ffe tubiganya bitukolweko. Buli gavumenti lwetukolako effujjo naffe ne twesuulirayo gwa naggamba abamu ne bagamba tebibakwatako yeeyongerayo n'ebikolwa byayo. Wabula buli we tuyimukiramu ne tugamba nti ekimala kimala ne twerwanako, believe me, amaanyi gaffe gatuuka ne gatutwala ku lyengedde. Kati mu mbeera eyo ngenda kubeera nga mbawa ku bimu ku byavudde mu lukiiko wakati wa Tibuhaburwa ne ba trader abaabakiikiridde oba abaakakiiko akakiikirira ba trader mu Kampala weeyongera okutegeera. Bibino bye tubagamba nti emirundi mingi gavumenti egenda n'ebinika abantu emisolo nga yeemanyi nti mmwe muli bagagga. Bannayuganda mugonda nnyo ne watagwana gonda. Mukola ebintu nebyo mutagwanidde kkola olw'okubeera nti mwenyoomerera ne mwetiirira ne mutamanya nawo amaanyi gammwe we gakoma. Eyentebe omukulu tibu gyatuddemu ntebe ya bannayuganda era abalina kukiikirira bannayuganda, naye olw'okubeera nti ye yayagala okubeera ng'afugira bannayuganda ku mudumu gw'emmundu, bannayuganda bangi bakitwala nti entebe yafuuka ya Tibuhaburwa. Nedda, believe me, bwe mutya ku makya ne mugamba nti va mu ntebe yaffe Tibuhaburwa agivaamu. Nga ebukedde ku makya ne mulaga obutali bumativu bwammwe ku misolo egibinikibwa era olunaku lujja kukya mwe bennyini era bannayuganda mwekumemu ogutaaka mugambe nti ekimala kimala. Ekyo nno kikulaga ki? Nti n'effujjo eritukolwako ffe twereetera litukoledweko. Amaanyi gonna ge batuteekako n'amagye gonna ge batuyiira ffe tugaganya okubeera nga bagatuyiira. Byonna ebitukolwako tuyinamu omukono mu byo kubanga mukirabye nti bwe muvaayo ne mwerwanako gavumenti yemmwe. Byonna ebiyita mu paalamenti omuntu n'atuuka okubba n'atakwatwako bannayuganda mwe mumuganya okubba. Omubbi bw'abba leero n'otamukuba n'enkeera najja nabba n'omuga agenda naye todda n'olulala ajja kudda be omubbi oyo lw'omubba oba oba oli awo n'omumenya n'omukono omubbi oyo lwayiga n'agamba eno tewakyali kalungi bwengenda okubba oguddako nja kutemulwa butemulwa. Kati ne gavumenti eno ffe tugiwadde ekyanya
fetu jiwadde betu okutulinya ku mitwe singa banna Uganda fetu wadde banna maji okutulinya ku mitwe kubanga tubatia atenga uwebali omulimu gwabo gwa kuma fe nebyaffe kakati n'olwekyo mumbere eno njagala ofunemu ekyokuyiga omanye nti nno eddembe lyo gwe kennyini gwali yetundidde eri gavumenti eyatibu habulwa omanye nti nno eddembe lyo bangi bali waddeyo ababaka bamwe aba paalamenti bafunye ekyoja mu miro ne batunda eddembe lya bannayuganda eri famire eyatibu habulwa kagurupu kamubwe kati ne kaagala okwefuga eggwanga lyonna kagurupu kamubwe kati abajjanga abaddu ne baagala okwefuula bannannyini ggwanga lino kubanga ffe tubawadde beetu n'eddembe okutufuukira ekyo kye batufuukidde naye buli we tuvaayo ne tulaga obutali bumativu bwaffe nga bwe kyabadde baganda baffe nga balaga obutali bumativu ku EFRIS tebafundikidde nga bafuna obwenkanya kati ggwe munnayuganda ali eyampulira amanyi amaanyi go omanye ne impact gy'olina eri eggwanga lyo n'enkyukakyuka ly'eggwanga lyo byo bye tubagamba nti kakati we tuli we tuyimiridde ebintu bwe bitambulanga bwe biti bwe biri mujja kulaba ng'eggwanga Uganda literedde nga naawe mubadde mulabanga ab'ekitalo ate bagondera mmwe Sheikh Ashraf gwe tutambudde naye kambalekere vidiyo eno munoonyeko Sheikh Ashraf ku namba ewe eryawo akulombereddwa buli kimu kijja kutereera abankuumire kambawe ku bimu ku bivudde mu miitingi eyo eyakafubo wakati watibu habulwa ne ba trader ab'omu Kampala mweraba njagala okubategeeza ntinze ebigambo bisobola okunnema si kubanga muzeyi Museveni byatugambye naye determination gye mulaze twetaaga obasanyukirako ekyamazima katona ebigambo bituleme okunnyonnyola nga twalemeddwa okubayingiza naye bwe twajjukidde nti eriyo n'aba asigadde e Kampala ng'ate baggaddewo ne tugumira ku ekyo ekyokubiri sirabangako pulezidenti ng'abantu baggaddewo n'asigala ng'ali objective nga bw'abadde olwaleero twalowoozezza muudu enkambwe naye mwebale amaanyi g'abantu kintu kikulu nnyo solidarity eva mu districts ez'enjawulo solidarity etuuka mu Kampala pulezidenti mugambye era ne tumugamba nti omusuubuzi omu okubeera mu maaso g'edduuka lye n'omalawo eddakiika ttaano atandika okugamba nti kateni kitegeeza nti vaawo nkole twagala nnyo kkola ne bwaba muganda wo ku by'emirimu okola ki naye abasuubuzi ne baggalawo njagala kubeebaza bassebo ne bannyabo buli muntu eyakwata ekkufulu ye n'agisiba ge maanyi agatutuusizza ku kyenda banze nga kya buwanguzi pulezidenti mu bikulu ennyo byakkiriza era nga mukama wange bw'abagambye ki ekya penalite eza EFRIS aziyimiriza zonna kyensaba mugende mukirya linga akawunti zammwe aziyimiriza zijjeewo mugende mu aggressive abantu bonna bajje penalities ezo kubanga obudde bwe tulina okuddamu okumusinkana pulezidenti alabidde ddala nti naffe nga bwe tulaba mu kulaba okwaffe EFRIS erina engeri gy'eyonoona omuwendo gw'ebintu nga n'akiwulirira ddala kyabuuza lwaki tetugujjirawo ku pointi eri wanaawalala wonna tunoonya ki nze kyenjagala bagusasule oli bwaba agusasulidde wali ne bamugamba bali ba technical naye naagala saagala kutomera kaŋŋende ennyongere mbeebuuzeeko kati naffe amanyi tulina era okugazaayo ku finance mpolampola ffe nga ba leaders twongere obatangaaza bagende okusinkana pulezidenti nga kiri bulungi abantu b'emiwendo naddala ab'engoye pulezidenti agambye ekya kiro nti ye mbutuufu tukimusibyeko era n'akikkiriza nti kikye teyeganye namu nti era ekyemisolo ku bintu ebiva ebweru kikye kubanga ffe tuleeta bintu okusaka tayagala kusaka
Nena tugamba items zetu sinzo okunywerera kamanye zive mu kilo. Ntitali na buzibu neka yebuzekera kubanne. Nga musanvu atubulire chicha asembyo nacho. Nenge chama zima. Katerana fa wa manyo tulino ganywereza.